Okuva company ya Comfort Feed zetunda ebirungo by'emmere y'enkoko wamu n'ebisolo ssaako obukoko obutoba olunaku olumu okwegatta ku Musanje kwaita Animal Feeds empigi. Kati aliisa butinga bachina okwetoloola mpigi yonna n'ebitundu ebiriraanyeewo oluvannyuma lw'abalunzi okumwettanira mu bungi olw'empeereza etaliko kakwakulizo mwatujja abatuusaako. Musanje agamba nti obulunzi buno abwenyumirizaamu nnyo era bufunyemu ebirungi nfaafa. Era bwe yali atandika omulimo guno yatandika n'embizi bbiri zokka ssaako enkoko 12 wabula yafuna okusoomoozebwa olw'emmere y'ebisolo wamu n'ey'enkoko eyali eva olugendo. Kwe kufuna ekirowoozo okutandikawo ettundiro ly'emmere y'ebisolo erya Musanje kwaita Animal Feeds okusobozesa abalunzi abalala obutasisinkana kusoomoozebwa kweyayitamu. Yakyatuyamba nnyo okuba nti ne bannaffe betukola omulimu gwe gumu bafaama baatuwagira olw'okuba nti engeri gye tuli balunzi ngali tuleeta emmere so okuleeta emmere yennyini yeno okukuwa amagoba ne tutambula bwe tutyo nga tugatta ebintu bibiri tutunda emmere ey'ebisolo ne tulunda n'ebinyonyi n'ebisolo era mukama wange wenjogera kati yatandika n'embizi bbiri solo fulumya embizi 10 omwaka. Musanje atubuulidde ku birungi byafunye mu mulimo guno akwe kuli ne disitulikiti ey'empigi okumusiima ng'omulunzi eyasinga omwaka 2021 era n'emigono omulako Ssemalabo. Nawangula ekirabo nti nze omulunzi asinze mu mpigi disitulikiti nali eri abo bakamba bafaayo mpigi disitulikiti ne bankubira akasimu baagwa omulunzi asinze era omutunzi w'emmere asinze okuweza banampigi. So omulimu guno mukama wange gwenyumirizaamu nnyo naye era nkubiza abantu nti bw'oba okola ebintu byonna ddala ng'oli mulimu guno n'okulembeza Katonda n'obwesiga eri abalala. Balonzi bannaabo awadde amagezi obuteesibwa ku kintu kimu bwe baba nga baakufuna mu mulimu guno kubanga bulijjo atega ogumu mwatutatera kuliira. Olwalibadde mulunzi wa nkoko yalibadde agattako okulunda embuzi kubanga mulimu ebiva mu nkoko agenda mu mbuzi. Tuzakutunda enkoko za broyira. Enkoko za broyira olumu tuzitunda ne basajja ku ffaamu. Tubeera n'ebyendi tubirongoosa bulungi ate ne tuguwa embizi. We twogerera bino Musanje asobola okufulumya embizi eziwerera ddala 10 buli mwaka era n'enkoko awezaawo 2,000. Okufuna mu bulunzi buno Musanje agamba nti olina okwewaayo ennyo wamu n'okwenyigira mu mirimu n'oleka okulekera abakozi bokka era tendereza ttiimu gy'akola naye emirimu. Kubaawo omulimu gwe tusobola gukola omu nga tulina bakuyamba. Naye abakuyambako bano olinaosooka n'obatendeka bulungi n'obabulira omugaso oguli mu ekyo kyetukola n'okuba nti balaga nti omulimu gwabwe era gubakwatako era bagufuna mu butali tebabeerawo. So bw'omala okutendekawo abantu bano obulungi basobola okukuweereza ekintu ate ne bakukifunamu. Obuyonjo mu bisolo n'ebinyonyi Musanje agamba nti kikulu nnyo kuba kiyambako okuziyiza endwadde eziyinza okuvaako okufiirizibwa. Obuyonjo mu kulonda kyonna kuba kulungi era nga olw'effaamu lyaffe n'ebisolo byaffe n'ebifaananamu tubiyonja okukamala kuba kukwoza ebiyumba bino buli ku makya n'ekawungeezi buli lunaku okubeera nga kifo okubeera abantu bakayonja. Ng'abalunzi abalala Musanje naye alina okusoomoozebwa okw'enjawulo mwatu okuze ku mulumbagana. Bbeeyi y'amagi amagi gabeera wansi ate ngakati amagi gali mu fuufu kasambi taano ate n'osulaana kasoro omukwemuebiri n'ebirungu bye tukozesa bya bbeeyi. Twogeddeko n'abamu ku bakozi ba Musanje era batubuulidde engeri gye basobodde okwekuumira ku ntikko. Tulina bizibu n'abakasitoma tubakwata bulungi. Tufisa wakadde nnaku za wiikendi ngezo tutambula ku bakasitoma baffe okubalizaamu amaanyi okubabuulira embeera engeri gy'olina otambula okubabuulira engeri gye balina okulundamu. Ayagala emmere y'ebinyonyi wamu n'ebisolo ey'omulembe weekwate Musanje kwaita Animal Feeds abasangibwa empigi mu tawuni ku Musanje Building mwatu ofuna amagoba mu bulunzi era ng'oyinza n'okubakubirako ku 0705 M65 M60.